byandala ne banne bavunaanibwa okubulankanya ensimbi obuwumbi 28 obukadde 7 ezaali ez'okuzimba oluguudo lw'e Katosi. Omulamuzi w'eddaali lisooka Julius Barore awulidde okusaba kwabwe, alagidde abawawaabirwa kuli Minisita Byandala, Engineer Bernardo Sebuga Kimeze, Jose Mugoma, Apollo Senketo ne Isaac Mugote baweyo ne pasipota zaabwe mu kkooti ng'oggyeko obukadde 10 buli omu. Bo abeeyimiridde abawawaabirwa okubadde omubaka James Kakooza ne Dr. Mbonye babalagidde okusasula akakalu ka bukadde 10 ezitali zaabuliwo buli omu, ate balabe ng'abavunaanibwa badda mu kkooti nga 11 omwezi guno. Omu ku bavunaanibwa omusuubuzi Apollo Senketo, kkooti emulagidde aweeyo ekyapa ekiweza obukadde 15 nga kiri mu mannya ge, ate ye Isaac Mugote eyali omukozi mu Housing Finance Bank alagiddwa alekewo mmotoka ye ey'ekika kya Primo okutuusa nga azizza obuggya pasipota ye. Byandala bw'ayimbuddwa wabweru wa kkooti asanzewo abawagizi be abamusitudde ssaako n'okumwambaza essanja, ono abategeezezza nti akyaliwo nnyo. Kyali Byandala wammwe. Ebyomusango sijja kubyogerako nnyo, bikyali mu kkooti naye ng'okusinziira ku nze temuli nsa, mwe mubeere bagumu. Sabiiti ewedde Byandala ne bavunaanibwa nabo abalala basindikibwa e Luzira omulamuzi y'omu era nga babadde balina okukomawo mu kkooti nga 11 omwezi guno.